Butereevu neera nkwanirizaako ku mukutu ogwa Point Media UG twayingidde dda omwezi ogw'omukaaga ekitegeeza nti ennaku z'omwezi lumu lunaku lwa Mande omwaka 2026 neebaza nnyo oyo yenna yenna atambudde naffe omwezi ogwo ogwokutaano oguwedde naawe asobodde okuba ng'otwengako era mu mwezi ogwo ogwokutaano mu mwezi guno gwe yakasobola okuba nti nno tutegeera wano ku Point Media UG njaga okutegeeza nti tugenda mu maaso okutuusaako ensonga ez'enjawulo naddala wano mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda ezo ezikugasa ezo eziyinza okukukosa ezo eziyinza okukwongerako oba okukutoolako kasita zibanga za muzinzi tugenda kuba tuzikutuusaako bulungi nnyo obeere nga oli up to date era ng'omanyi ki ekyokkola singa ensonga zibeera zikyusekyuseemu n'olw'ensonga eyo kubiriza genda maaso obeere ng'osubscribinga teekako notification bell likinga sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo kakati newankubadde tuyingidde omwezi omupya wabula ensonga ze tukyayogerako era ezirabika okuba nga zikyagenda mu maaso okuzimbulukuka zeza Right Honorable Anita Annette Among ze twalabye nga zimutabukira mu mwezi ogwokutaano gwampuliriza ku Point Media UG mu mwezi ogwo ogwokutaano tubaddemu n'okulayira kw'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda okwali ennaku z'omwezi nga 12 wabula njega okukakasa nti amawulire nga geetoolodde Anita Annette Among era gaabuutikira n'okulayira kwa mukama we ne tulaba nti nno era omwezi ogwo oguwedde twafuna okulayira kw'ababaka ba palamenti nga kw'otadde n'ababaka ba palamenti okuba nga balonda sipiika waabwe omuggya owa palamenti ey'e11 naye era bino byonna byonna okusingira ddala byetooloolera Anita Annette Among kati Anita Annette Among ono gye buvuddeko yasobola okuvayo n'awandiika ebbaluwa n'ategeeza nti yali akkiriza kiki bakama be kye baali bamuwabudde okukola olwokano lw'obwa sipiika n'aluvaamu era bw'atyo n'adda emabbali okugenda mu maaso okulaba nga basobola okukola okunoonyereza okuzuulira ddala obuzibu buvaawo ajjukira nti nno Anita Annette Among ono emisango egimuliko kuliko ogwa corruption egiri mu kumunoonyerezebwako ogw'obulyake kuliko ogw'okukukusa ensimbi money laundering awamu ne illicit enrichment okwegaggawaza ku nsimbi y'omuwiw'omusolo eyo gy'abeera abulankanyizza awamu ne abuse of office kakati mu kaseera kano alipoota gye tulina ku mmeeza yaffe eraga nti nno ekitongole ekya IGG kigenze mu maaso okukola alipoota era alipoota eyo nga kyamaze dda okugiteeka ku mmeeza ya General Yoweri Kaguta Museveni jjukira nti nno okusingira ddala ne IGG ensonga zino eza Anita Annette Among tulabye nti nno General Yoweri Kaguta Museveni ye kennyini azeekwatiddemu era nga bw'atyo yatuma ne mutabani we General Muhoozi Kainerugaba abeere nga ateeka wamu ekibinja eky'ebitongole ebikessi okusobola okunoonyereza ku Right Honorable Anita Annette Among kakati okusinza ku mawulire ge tutegeerako mu kaseera kano ebitongole bino eno General Muhoozi Kainerugaba bye yateeka wamu omuli SFC omuli CID awamu ne Defence Intelligence and Security ekitongole ekyali kimanyikiddwa nga CMI bo tebannaba kukola alipoota wabula so ekitongole ekya IGG bagenze maaso okuteeka alipoota ku mmeeza ya General Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku ebyo bye baakanoonyerezaako era nga alipoota eyo namutaayiika gye tugenda okuba nga tuyitamu okusobola okutegeera buli kimu kyonna kyonna ekiri mu kugenda mu maaso kakati njaga okutegeeza nti wiiki ng'emu emabega zaabadde ennaku z'omwezi nga 21 IGG omukyala Aisha Naluzze ate ng'ono Justice Mulambo oba mulamuzi mulambirira yagenze maaso okusinkana General Yoweri Kaguta Museveni awamu n'abamyuka be wali eri mu State House Entebbe kitegeezebwa nti baneno baasobola okugenda mu maaso okwogerezaganya ne General Museveni okwongera okukakasa nti ensonga ey'obulyake egenda kuba ekwatibwako nga bwe nkutegeezezza eno yali wiiki emu emabega mu kaseera kano kiri mu kutegeezebwa nti n'alipoota yatudde dda ku mmeeza ya General Yoweri Kaguta Museveni ku mutukutu gwabwe ogwa X oguli official baavaayo ne bateekayo obubaka buno wammanga nga bagamba nti President meets IGG Deputy IGGs. His Excellency the President of the Republic of Uganda, Kaguta Museveni, held a closed-door meeting with the Inspector General of Government, Lady Justice Naluzze Aisha Batala, together with her deputies, Anne Twino and Dr. Okiria. Some of the issues discussed was to fight against corruption in line with his commitment to the citizens of Uganda during his swearing-in speech. The president re-emphasized his commitment to eradicate corruption in his new electoral term. He called Sanja no sleep.
Kakati ensonga ey'okusuubiza okulwanisa obulyake eno yo ebbanga lyonna tugirabye nga General Yoweri Kaguta Museveni agenda mu maaso okugikola. Aboggodde, aweze, asuubizza kata atuule ne mu ttaka okukakasa ensonga eno. Wabula emyaka gyonna tulabye ng'ensonga eno General Yoweri Kaguta Museveni emulemye okukolako. Wabula ku mulundi guno okutandika ne Annette Among, omu ku abo abalabiddwa ennyo mu kisanja ekyo ekiyise nti kaakati be b'amaanyi era abatakwatwako mu gavumenti eno eya NRM nga bwe twalabanga Amama Mbabazi ne Kale Kaihura, ate ku mulundi guno gwe batandikiddeko, newankubadde bantu bangi nnyo babuusabuusa ebiruubirirwa oba ebigendererwa bya General Yoweri Kaguta Museveni ne General Muhoozi Kainerugaba, kubanga okusingira ddala ekitongole ekya IGG kye kyandibadde kikwata ku nsonga eno, so si okubanga General Museveni yatumye mutabani we General Muhoozi okusuula awamu ekibinja eky'ebitongole ebikesi okukola okunoonyereza. Wabula ekirindiddwa mu kaseera kano nga tetunaba na kuyita mu alipoota eyo gye nkutegeezezzaako, kwe kulaba oba ddala okunoonyereza kuno we kunaggwa Annette Among anaatwalibwa mu mbuga z'amateeka n'alumirizibwa emisango, era singa gimukka mu vvi anaakangavvulwa nga we twalabye ekyakoleddwa ku Agnes Nanduto, oba binaakoma mu bbanga nga we tulabye n'abalala bangi nnyo abatakwatiddwako, newankubadde alipoota ez'enjawulo zifulumye nga ziraga nti nno balyake. Jjukira nti nno okumala ebbanga n'ebbanga okuva mu mwaka gwa 2024 bannayuganda ku mikutu emitimbagano ku nsonga y'obulyake bwa Annette Among awamu n'okwegaggawazanga kw'otadde n'okukozesa obubi ofiisi bavuddeyo okubyemulugunyaako ne bavaayo okulaga obujulizi, ebiwandiiko ba documents ez'enjawulo eziraga buti Annette Among bw'akukusa ensimbi, baani abamuyambako okuzikukusa, baani abo abaweereddwa emirimu mu bumenyi bw'amateeka, baani abaweereddwa contract mu bumenyi bw'amateeka, awamu n'ebirala bingi nnyo. Wabula ebbanga lyonna General Museveni abadde ng'amuwolereza. Kyova olaba nti mu kaseera kano bannayuganda bali mu kubuusabuusa ekiruubirirwa kya mwami Museveni wabanga yaakasalawo just now okubanga alwanisa obulyake buno. Wabula kyonna kye kiri, njaga okutegeeza nti nno okunoonyereza kuli mu kugenda mu maaso, era nga okusinziira ku alipoota gye tulina ku mmeeza yaffe okuva mu b'omukutu ogwa Daily Monitor, bagenda mu maaso okutegeeza nti IGG yagenze dda mu maaso okuteeka alipoota namutaayiika era enkambwe ddala ku mmeeza ya General Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku ebyo bye basobodde okuba nga banoonyerezaako. Kakati of course nga bulijjo tutera okukola alipoota eno ey'ab'omukutu ogwa Daily Monitor tugenda kuba tugiyitamu obeere ng'osobola okwongera okunnyonnyoka ensonga zonna nga bwe ziri mu kutambuzibwa. Omutwe omukulu oguliko gugamba nti IGG sends Museveni Among's probe report. Ekitongole ekikwasaganya era ekivunaanyizibwa ku kunoonyereza ku bulyake, okulwanisa obulyake, kyasindise alipoota ey'okunoonyereza okw'obunkenke eri General Yoweri Kaguta Museveni ku Annette Among. Alipoota etugamba nti the Inspector General of Government has submitted her investigation report into alleged corruption involving former Speaker of Parliament Annette Among to President Museveni. Sources familiar with the inquiry have said. Abakulu bano bagamba nti okusinziira ku sources zaabwe ezimanyi ku biki ebigenda mu maaso wali mu State House, IGG yamaze dda okuwaayo alipoota ye ku nsonga ez'obulyake Annette Among nga former speakers eyeenyigiramu eri General Yoweri Kaguta Museveni. The development marks a significant milestone in the high-profile investigation that has dominated political discourse in recent weeks and comes amid an intensified anti-corruption campaign spearheaded by the government. Bino byonna ebya alipoota bijjidde mu kaseera oluvannyuma lw'okulaba nti nno ensonga eno ey'okunoonyereza ku muntu omunene mu gavumenti kyenkana enyeenyezza ekisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga lino erya Uganda wiiki eziyiseeko emabega. Era bino byonna bijja mu kaseera nga waliwo okulwanisa obulyake okw'obunkenke gavumenti kwerabise okuba nga ekulemberamu ku mulundi guno.
Sources close to the probe last evening said the report was delivered to the president before Parliament elected Mr. Jacob Oboth, alias Oboth as the Speaker and his deputy, Mr. Thomas Tahiwa, last Monday. The IGG's report regarding Among has been submitted to the president. It was actually delivered before the elections for Speaker and Deputy Speaker. A source familiar with the matter said on condition of anonymity because they were not authorized to speak publicly. Abadde Monitor bagamba nti omuntu eyayogedde nabo nga tayagala bamwogere mannya kubanga takkirizibwa kuvaayo kwogera ku nsonga eno mu lwatu, agamba nti alipoota eno yateekebwa dda ku mmeeza ya General Yoweri Kaguta Museveni nga ne Parliament tennaba kulonda Speaker ne Deputy Speaker waayo Monday eri eyaggwa. Era source eno eyayogedde nga teyagala emanyikibwa erinnya yategeezezza nti alipoota ya IGG ku nsonga za Anita Among yaweebwayo dda eri President Museveni. Era yaweebwayo nga n'akalulu k'obwa Speaker ne Deputy Speaker tekannaba kukolebwa. Tugenda mu maaso n'alipoota ya Daily Monitor nga bagamba nti however, details of the report and its findings remain closely guarded, as tight as a drum, because they are highly confidential, although aspects of it touch on wealth, office management, and lifestyle. It was not immediately clear whether investigators recommended criminal charges or other administrative action. Bagamba nti wabula ensonga eriwo mu kaseera kano biki ebiri mu alipoota eyo tebinnaba kutegeerekekwa. Biki ebyanoonyerezeddwa era ne bizuulwa tebinnaba kuba nti bitegeereka kuko era bali mu bikuumira ddala kubanga bikusifu byakyama. Newankubadde ekimanyikiddwako mu kaseera kano nti ebyo ebyanoonyerezeddwako y'ensonga ey'obugagga, okuvumaganya ofiisi ey'obwa sipiika awamu n'embeera Anita Among gy'abadde atambuliramu ey'ebbeeyi ennyo. Alipoota ya Daily Monitor egamba nti mu kaseera kano tekinnaba kutegeerekeka oba abanoonyereza baawabudde General Museveni abeere nga agenda mu maaso okutandika okuteeka emisango oba bonna bekikwatako okuteeka emisango ku Anita Among oba wabeerewo ebikolwa ebirala ebigenda mu maaso okukolebwa. The investigation reportedly gained momentum after President Museveni held a meeting with Inspector General of Government Aisha Naluze Batala and her deputies to discuss the direction of the inquiry early last month. Sources said investigators were tasked with conducting a comprehensive review of Ms. Among's declared income and assets and comparing them with her known properties and lifestyle, which would essentially weigh the scales of justice against the scales of wealth. The latest revelation come amid an ongoing anti-corruption drive dubbed Operation Maliza Ufisadi, Operation and Corruption, which has been publicly championed by the Chief of Defense Forces, General Muhoozi Kainerugaba. Kitegeerekeka nti newankubadde ebiri mu alipoota mu kaseera kano bikuumiddwa ng'ebikyali ebyekyama naye ekiri mu kunoonyerezebwako kimanyiddwa. Era ng'okunoonyereza kuno eno kweyongeddemu ebbugumu oluvannyuma lwa IGG ne baddepute be okusisinkana General Museveni ebbanga eriyiseeko emabega. Sources zigamba nti abanoonyereza baategeezebwa okukola okunoonyereza okutegeerekeka okulambulukufu obulungi nga batunula mu by'obugagga Anita Among bye yavaayo okudeclaringa nga ssemateeka bw'amulambika, bye yavaayo okulangirira nti bye by'obugagga bye babigeraageranye n'ebyobugagga awamu ne lifestyle Bannayuganda gye babadde bamulabiramu. Amasomero gonna g'alina, amalwaliro g'alina, amamotoka ge twalabye gawambibwa, amayumba ge twalabye nga gali mu kunoonyerezebwamu, bino byonna balina obigeraageranya
n'ebyo Anita Among bye yavaayo okulangirira nti bye bibye. Era ekyo kijja kutegeeza nti bagenda kuteeka ku minzaani okulaba obwenkanya buweeyinga butya ne ebyobugagga Anita Among by'alina. Alipoota etugamba nti bino eno biri mu kujjira mu kaseera nga omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda General Muhoozi Kainerugaba yatandiseewo operation gye yayise Operation Maliza Ufisadi, ekitegeeza nti Operation End Corruption. In a statement posted on X on May 18th, General Kainerugaba said the operation had already recovered substantial amounts of public money and property. Operation Maliza Ufisadi has just begun. Already, we have retrieved quite a lot of people's money and property. Everything will be returned to the Treasury. I, with the security services, nategeeza nti I will give a partial report soon. I advise all government officials to cooperate fully with the security services to avoid arrest. Ennaku z'omwezi nga 18 ku mukutu gwo ogwa X, General Muhoozi yavaayo n'ategeeza nti operation yamaze dda okuwamba oba okutwala ebimu ku by'obugagga by'abantu era nga n'omusimbi mungi egufunye. Era bw'atyo n'ategeeza nti bigenda kuddayo mu treasury ya gavumenti ewakuumibwa eby'obugagga bya gavumenti, era ajja kuwa alipoota ne weenaabeera ntono mu bwangu ddala. Era n'ategeeza nti abo bonna abakungu mu gavumenti abayinza okubeera n'akakwate ku nsonga eno balina okukwatagana n'ebyokwerinda beewale okukwatibwa. General Muhoozi said the operation had been sanctioned by the Commander-in-Chief of the Armed Forces, President Museveni, which explains why the file is on his desk. He also asked public officials to cooperate with investigators, saying the anti-corruption operation had the backing of his father, President Museveni. General Muhoozi yategeeza nti nno operation eno eyagitandika era eyalagira ebeere ng'ekolebwa ye mukulembeze w'eggye President Museveni, ekinnyonnyola lwaki n'alipoota ya IGG yatwaliddwa eri General Museveni, kubanga njaga okutegeeza nti ekitongole kino ekya IGG okusookera ddala kirina kubanga kyetengeredde nga kiri independent era nga kikola emirimu gyakyo okusinziira ku mateeka so si ku biragiro bya muntu ssekinnoomu nedda. Era ekitongole kino alipoota eziva mu kunoonyereza kwakyo tekirina kuzitwala wa President Museveni, kubanga waliwo ebitongole ebivunaanyizibwa nga ofiisi ya DPP awamu ne kkooti ez'enjawulo. Era nga DPP yalina okutunula mu alipoota eno n'amanya oba ddala emala okuggulawo omusango oba nedda. Ate nayo yennyini office of the DPP esobola okukola okunoonyereza kwayo okw'enjawulo n'ebeera nga omusango eguggulawo kkooti. Olwo nno Anita Among n'abeera nga awera ennemba ne gavumenti ya Uganda. Abawolereza ba gavumenti ne babeera nga batandika okuwoza omusango guno ne bannamateeka ba Anita Among. Wabula nga bwe nze nga nkunnyonnyola era mu ngeri gy'otalina kwewuunyaamu, ebbanga lyonna kyongedde okukakasibwa nti obuyinza buli mu mikono gy'abo ab'omu lubatu mu famire ya General Yoweri Kaguta Museveni. Era ky'ova olaba nti nno ne General Muhoozi Kainerugaba nga bwe tumanyi bw'atera okukola ebintu bye, tya kuvaayo kugamba nti okunoonyereza kuno kitaawe ye yakukulembeddemu. Era n'atiisatiisa ne ba public officials okukolagana n'abali mu kunoonyereza ng'agamba nti operation yonna kitaawe yagirya emabega. Nga tukomyewo ku alipoota ya Daily Monitor bagamba nti the army commander is yet to release the partial report. Bino Muhoozi mu kaseera kano tannaba kufulumya alipoota yonna.
A multi-agency security task force spearheaded by the Criminal Intelligence Directorate has been carrying out the operation. It is not clear whether the team submitted its findings to the IGG for onward management or if separate reports were given to Mr. Museveni. Wabula mu kaseera kano nga tukimanyi nti nno waliwo ekibinja ky'abakessi General Muhoozi be yateeka awamu nga kwe kuli n'aba CID tekinnaba kutegeerekeka bulungi oba ddala baneena alipoota gye baakoze bye baazuddemu bye baawadde IGG naye n'abyongerayo ewa General Museveni oba wagenda kubeerawo alipoota bbiri ez'enjawulo eya IGG nga kw'otadde n'eyo eva mu bitongole ebikessi. The investigation into Miss Among intensified after security agencies conducted coordinated searches at her residences in Kampala City, Nakasero and Ntinda, Wakiso District, Kigo and Bukedya District in raids that promised to leave no stone unturned. During the operations, security forces impounded a Rolls-Royce vehicle valued at approximately 3.4 billion Ugandan shillings, a customized Range Rover, and other high-ended vehicles. The vehicles were transported to the police headquarters in Naguru, Kampala. The searches followed a closed-door meeting between Ms. Among and President Museveni and other religious and political leaders at State House, after which she abandoned her bid to retain speakership. Abadde Monitor bakunnyonnyola butya ensonga zino ezigenze mu maaso okunoonyereza okuva mu kitongole ekya IGG kwayeyongeramu ebbugumu oluvannyuma lwe twalaba nga ebitongole ebikuumaddembe ebikessi bikola okunoonyereza ku mayumba gwa Anita Among ne bawamba oba ne batwala amamotoka ag'ebbeeyi okuli Rolls-Royce, Range Rover awamu n'amalala era ne gatwalibwa ku kitebe kya poliisi e Naggulu. Okunoonyereza kuno kwava ku meeting eyali ey'obunkenke eyali wakati wa Anita Among ne President Museveni gye twategeerako nti yali ennaku z'omwezi nga 14 omwezi ogwo oguwedde wiiki nga 2 emabega. Era nga mu meeting eyo mwalimu n'abakulembeze b'amaddiini nga kw'otadde ne bannabyabufuzi abalala wali eri ku State House. Era nga mu meeting eyo mwe baawabulira ne Anita Among olw'okaano lw'obwa Speaker aluveemu. Sources indicate that investigators are examining allegations of corruption, illicit enrichment, and abuse of office against the former Speaker. Around mid-May, the IGG said she received a petition seeking a probe into the wealth and conduct of Ms. Among, and that the same was to be subjected to a process before taking any action. The petitioners, who include lawyers and activists, accused the outgoing Speaker of a possible breach of the Leadership Code Act. I just want to confirm that we received the complaint. When we receive complaints, we have a procedure of processing them. We received the complaint and we are processing it. Justice Naluze, IGG, yafuna okwemulugunya okuva eri bannamateeka awamu n'abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu nga bano balumiriza Anita Among okuba nga yamenya Leadership Code Act. Era bw'atyo IGG yavaayo n'annyonnyola ng'ategeeza nti ddala mu butuufu yafuna okwemulugunya kwa bano, wabula bwe bafuna okwemulugunya balina emitendera gye bayitiramu era nga bali mu kuyitira mu mitendera egyo. Wabula okusinziira ku kigenda mu maaso mu kaseera kano gwawuliriza ku Point Media UG, njagala ogende mu comment section obeere nga otubuulira oba ddala okwemulugunya kwa bannamateeka bano n'abalwanyirizi b'eddembe bano eno kwandibadde kumala ddala ekitongole ekya IGG okutandikawo okunoonyereza okw'omuggundo ku Anita Among awatali General Museveni kuyingira mu nsonga zino. Ate nga bwe kityo bwe kirina okukola, Munnayuganda alina okwemulugunya konna asobola okuteekayo okwemulugunya kwe, ekitongole ne kinoonyereza ne kiteekinga action. Wabula
nga General Museveni ne General Muhoozi tebannatandika kuyingira mu nsonga eno, IGG yali tavudde nayo kwogera ku bbaluwa eno, kubanga ne mu mwaka gwa 2025 twakirabako, ne mu mwaka gwa 2024 twakirabako, nga IGG akyali omukyala Betty Olive Namisango Kamya. Bannayuganda baavayo ne bamuwandiikira ebbaluwa eziwererako ddala okukola okunoonyereza ku Anita Annette Among, wabula ne kitakolebwa. Lwaki? Olw'ensonga nti mu kaseera ako General Yoweri Kaguta Museveni yali akyawolereza era nga Anita Among yeekwese mabega we. Wabula ku mulundi guno ekyenjawulo ekiriwo nti General Yoweri Kaguta Museveni ye kennyini yasazeewo okweweerayo Anita Among okumusuula mu kinnya abeere ng'anoonyerezebwako, era ng'okusingira ddala okukkiriza kuli nti bino byonna byakolebwa olw'okugezaako okunafuya Anita Annette Among olw'amaanyi ge yali azimbye ng'alabikanga n'entebe y'obukulembeze ayinza okugyagala, era ng'ekyo kye kikulu ennyo eri General Yoweri Kaguta Museveni so si okulwanisa obulyake nga bwe kiri mu kulabika mu kaseera kano. Nga tuzeeyo kwa alipoota, Daily Monitor egamba nti when contacted for comment, nga bino byonna bimaze okutegeerekeka, kiki ekigenda mu maaso, nti alipoota yatuuse ku mmeeza ya General Yoweri Kaguta Museveni, aba Daily Monitor bagezezzaako okutuukirira the Presidential Press Secretary Omwami Sando Walusimbi. Last evening said he was unaware of the report submission. I am not aware of the delivery of this report yet, but in all fairness, this is classified stuff not to be told to everyone. Presidential Press Secretary Omwami Walusimbi ab'omukutu ogwa Daily Monitor bagezezzaako okumutuukirira olw'eggulo lw'olunaku olw'ejjo, yabategeezezza nti ye tannategeerako kutuuka kwa alipoota eno ku mmeeza ya mukama we General Museveni, wabula n'ategeeza nti mu mazima ebiri mu alipoota eyo byekusifu, byakyama era tebigenda kubuulirwa buli omu. Similarly, the IGG spokesperson, Ms. Munira Ali, said he had no information regarding the alleged submission of the report. I am not aware, she said. N'omwogezi w'ekitongole ekya IGG, omukyala Munira Ali, naye yavuddeyo n'ategeeza nti talina bubaka bonna kulaga nti ekitongole kye kyawaddeyo alipoota eri General Museveni. Jjukira nti na alipoota eno kitegeezebwa nti Mande eri ewedde lwe yaweebwayo, era zaali ennaku z'omwezi nga 25 nga n'okulondebwa kw'obwa sipiika tekunnaba kugenda mu maaso. Wabula kaakati Presidential Press Secretary okusinza ku b'omukutu ogwa Daily Monitor bagamba nti nno yeegaanye okumanya kwa alipoota eyo okuweebwayo, ate n'omwogezi w'ekitongole ekya IGG naye n'agamba nti tamanyi ku bya alipoota eyo. The IGG is an independent institution charged with the responsibility of eliminating corruption, abuse of authority, and abuse of public office in the country. Mandate yaweebwa ekitongole kino ekya IGG ate okuva mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda. Ekitongole kino kirina kuba nga kyetengeredde, kirina obuvunaanyizibwa okulwanisa obulyake, okulwanisa abo abakozesa obubi obuyinza bwe balina, awamu n'abo abakozesa obubi woofiisi z'eggwanga. Daily Monitor egamba nti the developments coincide with President Museveni's renewal pledge to tackle corruption. During his inauguration for the 7th elective term at Kololo Independence Grounds on May 12th, the president declared the beginning of what he termed "Term No More Sleep," signaling a tougher stance on corruption and public accountability. As of last evening, it remained unclear what action, if any, the president would take following the alleged receipt
of the report. It was also uncertain whether Ms. Among would eventually face criminal charges nearly 3 weeks after her failed bid to retain the office of Speaker. Wano owulirizawo bulungi nnyo. Abadde Monitor bagamba nti okunoonyereza kuno kulinga okwagudde mu kasisinkano. Kwegamba kirabika nga ekitali kigenderere kiki ekiri mu kukolebwa. Olweruubirira bye tugenze maaso okwogerako mu alipoota eziwererako ddala naddala okuva ku ludda olwa General Museveni nti Anita Among ono abadde nga ali mu kweteekateeka okwegeza mu ntebe y'obukulembeze. Kakati abadde Monitor bagamba nti okunoonyereza okugenda mu maaso kwa Anita Among kulinga okwagudde mu kaseera akaasikasisinkagano ne General Museveni we yaviiriddeyo okwewera we yabadde alayira ennaku z'omwezi nga 12 May ng'ategeeza nti ekisanja kino tekigenda kubeera kyakwebaka. Era bw'atyo n'ategeeza nti oba ne kiraga obubonero nti ku mulundi guno obulyake bugenda kuba bunyigirizibwa. Abalyake bajja kuba bakolebwako era buli kitongole kirina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwakyo awatali kwekwasa kwonna. Wabula abadde Monitor bagamba nti as of last evening nti okusinziira ku ki ekyabaddewo mu kiro ky'olunaku olw'ejjo naye buli kati tekinnaba kutegeerekeka oba waliwo ekigenda okukolebwa okuva eri General Museveni ng'amaze okufuna alipoota eno. Era ne buli kati tekinnategeerekeka oba Anita Among kyaddaaki anaateekebwako emisango oluvannyuma lw'okuba nga wayiseewo wiiki 3 nnambirira bukyanga omukyalo ono ebizibu bitandika okumugwira era n'alemesebwa n'okwesimba ku kifo eky'obwa sipiika wa palamenti ey'12 kyabadde yeesunze ebbanga lyonna. Ensonga eyo esembyeyo gwali ku mukutu simanyi oba ogitegedde bulungi nnyo. Waakayita wiiki 3 wabula Anita Among mu kaseera kano amawulire gokka ge tumufunako ge g'okuba nga ali under house arrest. Naye ate we twafuna n'alipoota okuva ew'omukulu Ofwono Opondo ye yavayo n'ategeeza nti Anita Among ali mu mirembe gye talina buzibu bwonna era ssaawa yonna ebintu bijja kuba bidda mu nteeko. Oyo yali Ofwono Opondo. Kyokka ate ku ludda olulala mukama waabwe General Museveni nga kw'otadde ne mutabani wa mukama waabwe General Muhoozi bo balaga nti ensonga eno ey'obulyake bagenda kugirinnya ku nfeete. Naye ate tewaliiwo biri mu kukolebwawo. Tewaliiwo bigenda mu maaso oba kutwala Anita Among mu mbuga z'amateeka oba kuggulawo misango mu butongole okusinziira ku ebyo ebiri mu kunoonyerezebwako era n'okusinziira ku alipoota etegeezebwako nti yatuuse dda ku mmeeza ya General Museveni era nga kaakati yakamalako wiiki n'ennaku ezigwamu nnambirira naye nga teri mu kukwatibwako. Katulindirire okulaba ki ekinaddirira. Sigenda kusukkawo wano. Mwebale nnyo mwebeere ddala okwongera okwekuumira ku mukutu Point Media UG. Gekyolina okukola okusigala ng'oli up to date era okwongera okufuna obubaka bwaffe subscribing ateekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mubeere bulungi era mweraba.